Kitange yaguwa erinnya eddala. Iye. N'aguwa erinnya erya Tontomera. Iye. Bwe guwera ku mutwe, ogenda okuwulira otandise okulinnya mu lulimi. Ogamba owaayo gwe Tontomera ndi wano. Weewozaako bwewoza. Weewozaako bwewoza. Weeraga bati, weeraga takulaba. Kitange tuguleese Weewaawo. ng'ekiti ekyenjogeza Otyo. nti ffe bazzukulu ba Lwomwa ab'endiga Weewaawo. tetulamba miti, tulamba bantu. Nkitegedde. Tuzze nga tuleese enkata eno, leeta enkata eno nno yeyeetisa ebintu byonna bye tuleese wano. Kitange tetuyinza kugamba bakulu nga mmwe nti tubakubye enkata. Kitange tugamba tusudde enkata mu luggya muno. Mpulidde. Wabulengawo omuntu yenna addamu okwetikkira Edith ebintu birungi, kuba ebirungi tubireese. Weewaawo. Kitange waliwo agamba nti bagyerabirawo ne ŋŋenda ne ngirogerako. Yingini yasumulula wano. Atambudde ne yinginiya nga gwe olinda nkata. Yabuluzaamu awo. Ndi enguuli, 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 enguuli. Enguuli yakabi ya njawulo. Abange enguuli yakabi ya ffujjo. Kitange, Weewaawo. twabuluzza muteeka wali. Ebitono bizze eri ffe, ebingi bisigale eno. Weewaawo. Tusigale nga bwe muzaala ffe tunona. Weewaawo. Kitange kkiriza nteeketeeke. Teekateeka. Ate. Awo oba okola otya? Kitange nnongoosa nywesa omanye ey'abakulu etukula ngalo. Bakumpeera engalo ez'omuyiika. Kitange kkiriza. Ye. Ate nve mu Gomba mu disitulikiti eno, nti ne ttine ŋŋende mu ssaza ly'Essingo. Ery'e Bukuya. Mukulu ŋŋende ku kyalo Bukuya mu disitulikiti eyo. Weewaawo. Ate nkuye. Kuya tulabe. Mukulu omusajja Omuganda yakisimbanga ggiribwa. Mukulu kati nkuya. Kuya. Okola otya? Mukulu nkuya nsobole okusisimula ebbonda. Mukulu lyetike n'eggotya. Mpulidde. Wamma ggwe ludde okunywa. Amiina. Kitange nno sikuya kuya lwa nsonga nti njagala. Bwe twabadde tujja ne twabuzeebuzeemu, ono muganda wange ye yabuuzizza. Nti nno Naga ki? nti tugenda mubalangira. Naga nti mugenda eri gye bataba guteeka. Taata ky'ova olaba ngusiikudde. Era gusiikuulire ddala. Kati awo okola otya? Okola ki? Mukulu ndi Wangi? mukuttulula. Mbadde mmanyi nti ogenda kugamba nti Mukulu ottulula. sobola kuyita kojjange. Tulina kojja Ssebunya ne kojja Ssenfuka. Nedda kale ttulula. Kitange kkiriza neebaze Katonda oyo yantonda nga ndi mwogezi wa ku mikolo. Amiina. Ngenda okunywa ekyokunywa kino ng'abakiguze tebakimanyi buwoomi bwalwo, saako ne benkireetedde bakikonga lusu. Weewaawo. Kitange kkiriza okitukuze okinaaze okiwa omukisa ogw'amaanyi. Kitange kkiriza ate nsooke nyweko. Kale sikulwanga otuleetedde erisooka Nawokeera. Bw'oba ng'onywedde omwenge enkeera tonywa mazzi. Kitange mbadde nzijjako bukyu. Naye mbulabye. Taata. Mbulabidde ddala. Kkiriza mukadde wange neegobole. Otyo. Etteeka eryokubiri. Kati awo gw'onywa oba onywera wa? Olina bw'onywera? Kitange mbadde neegobola Otyo. ate nga nzijjako mayombolizimu sinakindi ettwa. Mukulu kati kkiriza ate nywere muganda wange ono kubanga emirimu gy'akola olw'okuba alinnya waggulu nti olw'okuba yennyini alambula sayiti ez'enjawulo n'enguudo tebamukkiriza kunywa. Mukulu kamunywere. Naye ndaba buli lw'omira amaaso yenna n'agakanula. Ate mbadde saggambye. Olinga amunywera mu mutima. Mukulu mbadde saggambye. Ono ne Kafeero omugenzi baali tebateŋŋana bwavu na ntondo. Era ono gwe yatuma gwe yayitanga Kasujja. Mpa ku ndeku. Ti Kasujja mpa ku ggita, ti yeyiye nnene oleete n'ensolo ng'olojjera egale. Ye yali Eyali oyo. ensoba, yali ono. Kuba alina bwe yamugambira tisooka nessanyu muyite aliba omujulizi nga tukyuse mu ndala, naga sooka omuwa eccupa ayambuka engulu ewabbula kalunkuse atuleetere. Kati ati oyo alabika Obuulira tunywa wa eno ccupa. Bwendya mu ndago tusaba ggule kuba kino Mukama yatuwa. Okay, kale anti kirabika oyo wa ccupa nnyo, kali akeeru Etaala. ke bayita enkangali, naye ogwo Etaala kitange, kkiriza. Ye. Ndeese enjogeza, ntadde mu ndeku eno emu empaawo, okakase nti kyenyweddeko kyenkuwa, kubanga tekiriimu ddeme lyonna, sinakindi emmimbi. Amiina, tweyanziza, tweyanzeege. Twala ye wa Abo taata. bakubira engalo abaana Amiina. eza omuyiika ez'amaanyi.